Obunkenke nate bubaluseewo mu bitundu by'Ekyengera Town Council mu district ya Wakiso. Abantu abatanategereke Babasulidde Ebibaluwa kiro kitwala omunaku ng'abiri alikawo okutematema abantu mu kitundu ekyo mu mbeera ng'ebijambiya byakava mu kitundu ky'ekimu. Babasulidde Ebibaluwa bino batutte obudde ne babiwandiikako nga babiwandiikira ku kompyuta ne babisaasaanya nga birabula abantu nti Bakijjambiya bakyalimu mu kitundu babadde bawumudde mbuwumuzi n'okubaamu akalembereza nga kakano Bakomyewo buli omu anyweza ennyumba ye. Embeera eno ewaliriza bakulira ebyokwerinda okuyita olutuulo olw'amangu ku kitebe kya Town Council y'Ekyengera okulagira abakulembeze n'okubalwa amagezi ku ngeri gye bayinza okukwatamu ensonga eno ereme kutwalibwa nga ya lubalaato. Ebibaluwa ebisinga obungi bisuuliddwa ku kyalo Mugongo E era nga biyina abatuuze binokoddeyo abagenda okutemwatemwa oba okutuusibwako obulabe mu nnumba ez'enjawulo kubanga balowooza nti banene okusinga Ekyengera. Meya wa Ekyengera Town Council Mathias Mulumba wa Lukaga agamye nti ensonga y'ibaluwa kiro kitwala omunaku yatabangulanye ebitundu by'e Buddu nga tebayinza kutuula butuuzi kubanga abatemunga bano bandiddamu okutirimbula abantu mu bitundu by'Ekyengera. Olunaku lw'eggulo batusuulidde ebibaluwa kikiro kitwala omunaku nga kuliko amannya ge bamenshoninze nga era bo abawandiisi b'ekibaluwa bagamba nti gave ku kitundu mu Ekyengera Town Council ku Mugongo E ng'omwezi guno tegunaba kuggwaako, otherwise bagenda kubatematema bajje tutuule mu nsonga ezo tulabenga abantu baffe tebannaba kubatema. Tuyinza okuyitwala ng'ebyokusaaga ng'abatemu bazze kutembera ddala bantu nga si byakusaaga. Waluka agagamye nti okunoonyereza okutannakakasibwa kulaga nti abawandiika ebibaluwa kiro kitwala omunaku bandibanga baagala kunyaga ttaka lya mu kitundu bwoki batagenda kukkiriza nga bakulembeze. Omuntu ku ttaka akutta n'akuttira ddala. Ekyo kizibu ky'ettaka mu Ekyengera Town Council najja kukimalamu. Era tokyawulira mu Ekyengera Town Council nti olwogwe babidde ettaka olwogwe basenze ekyo kye nasooka okulwanyisa era nina okukirwanyisa, saagala kuddamu kukiwulira. Abatandisi b'essomero kati erya gavumenti erya kawoko Muslim Primary School mu disitulikiti y'e Bukomansimbi basazeewo beddiza obumu ku buyinza ku ssomero eryo basobole okutumbula ebyenjigiriza. Omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi. Wadde ssomero eryo lyatandikibwawo ku musingi gw'eddiini naye lyaddizibwa mu gavumenti nga kaakati abaalitandikawo nga be basiraamu b'e Kawoko basazeewo ekyetaago eky'okusasulira abaana ekyemisana bakyeddize olwo abaana bafunenga ekyemisana ku ssomero nga kya bwereere nga bwe kiri ku kusoma nga gavumenti ekusasulira ne kubeera kwa bwereere. Omuwandiisi w'olukiiko lw'abazadde ku ssomero eryo nga ye Nannyonjo Mariam ategeezezza nti baakiwulira ku CBS kuno ng'abakulembeze e Bukomansimbi bawanjagira abazadde okusasulira abaana baabwe ekyemisana nga naye abakulembeze be bamu bagamba nti ekyo kikyagaanye bakwe kusalawo ng'abakulira essomero eryo ekyetaaga ekyo ekyekyemisana bakyeddize ng'era kati abaana ku ssomero ly'e Kawoko baakufuna ng'ekyemisana ku bwereere buli lusoma. Olw'okutuula ne tulaba ng'essomero lino ery'e Kawoko ssomero liri ku musingi ogw'obusiraamu ate lirimu ne gavumenti nga ebiwayo ebyo byombi biteekwa okwegatta okulaba nga abaana bali ekyemisana ku ssomero nga tebasasudde essomero lya busiraamu. Twakwatagane n'abasiraamu ssomero liri mu gavumenti n'obukiiko obw'eno ku ssomero ne tutetenkanya olw'okwagala okuzzaawo essomero lyaffe. Ekyo kati kikola olw'obulungi bw'abazadde era n'abazadde bonna mbakubiriza singa bawulira olukiiko nga gyeruli bajje tuteeseze essomero liddewo kisoboka. Amasomero ga gavumenti mangi e Bukomansimbi aga pulayimale gatandikibwawo ku musingi gw'amadiini okuli eddiini y'obusiraamu, obukatuliki, obukulisitaayo n'eddiini endala nga singa essuula eno ab'e Kawoko gye batandiseewo enaabuna amasomero gonna olwo amasomero gano gaakweyongeramu amaanyi nga bwe gaali nga gaakatandikibwawo ku CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Sebufu Junior ndi Bukomansimbi. Ekibinja ky'abalamazi okuva mu kigo ekyekalongo kisimbudde okwolekera Namugongo era mu kiseera kino kituuse mu kibuga Lukaya. Omusasi waffe ensubuga Muzaffa Rubino yabirina.
Abalamazi bano mu town council ye Kalungu basimbudde ku saawa 3 ezokumakya basimbuddwa bwana mukulu w'ekigo kino ekye Kalungu Reverend Father Augustine Ntabanam era ono mububaka bw'abasibiridde abakuutidde okuba abeegendereza nga bali ku kkubo baleme okufuna obuzibu era bwana mukulu ono Reverend Father Augustine Ntabana abalamazi bano abasabye nti nga bali wakati mu lugendo lwabwe basaanidde beegayirire Katonda eggwanga lino litebenkere era ono abasabye okusabira bannaabwe abaasigadde eka nga ekibinja ky'abalamazi bano kikulembeddwa mu Mawanda Simon ssentebe w'abalamazi mu kigo kino ekye Kalungu era ono nga yamyuka ssaabakulisitu ew'ekigo kino era ssaawa zigenze okuwera 5 ng'abalamazi bano batuuse mu kibuga ekye Lukaya we beegattidde ku bannaabwe abalala abavudde mu ssaza Katolika lino ery'e Masaka abawummulidde wano ku kigo kya St Jude e Lukaya we bagenda okuva e Kawungeezi beeyongereyo mu lugendo lwabwe. Mawanda Simon n'abalamazi abalala okuva e Kalungu batubuulidde lwaki basazeewo okulamaga. Nze Mawanda Simon owe Kalungu, nze Vice Ssaabakristo wa Kalungu Parish era nze ssentebe w'abalamazi b'ebigere mu Kalungu Parish. Tusimbudde abantu 30 tugenda na mugongo nga tugezaako okwegeraageranya ku bajulizi nga bwe batambula nga bagenda okubatta naffe tutambula nga twegerera Katonda atuyisizeewo ebyetaago byaffe. Guno omulundi gwe gwa 11 nga ngende na mugongo. Mutusabire tutambule bulungi. Nze Suna Godfrey owe Kalungu naye natambula emyaka 11 egy'omuddiriŋŋanwa omukama ansobozesezza mwebaza ekirabyo ky'okukimpa kye nsaba abasigadde babega mutusabire bulungi kubanga ddoosi lwangu nnyo. Ku lwa CBS Radio y'obujjajja nsubuga muzafaalu e Kalungu mu Buddu. Polisi mu district ya Ruwero ekutte abakozi abasukka 50 aba kampuni ya Victoria Sugar Limited abazinze ebyalo 2 mu district ya Ruwero nebakuba abantu n'okono n'ebyobugagga byabwe. Abakozi bana abasukkidde ekigambibwa nti bazinze amaka 20 mu district ya Ruwero ku kyalondi bulungi neyandwe mu gombola ye Butuntumula mu kiro ky'olwokutaano. Abakwate kakano bakumira ku polisi ya CPS ya Ruwero. Ayogerera polisi mu bendo lya Savana Isa Semogerere ategezezza nti okulwanagana kuno kwava ku musajja ayitibwa ategere kisekeri ya Sande yali omukozi mu kampuni ya Victoria Sugar Limited n'omukyala gwe yali naye bwe bapangisa boda boda nga yali agivuga ye Steven Senkosi ku 13 abatwale ku famu y'ebikajjo esangibwa mu Kaya Ranch mu district ya Ruwero. Semogerera ategezezza nti nga batuuse ku famu ya Kaya Ranch bafuna obutakaanya ngo wabodaboda abasaba nusu kasanvu ngo wabodaboda abasaba nga wabodaboda mwado omutwalo gumu abadize balance wa nusu kasanvu kyokuba bodaboda n'alimirako nga yagala kuba 15 zokka. Kino kyavaako obutakaanya nga ababiri bano baagala babadize nusu zaabwe kasanvu kyokuba bodaboda yali abalimiddewo kwe kutandika okulaya enduulu eyita abantu ng'agamba nti bano baagala kumubbako pikipiki ye. Owa boda boda bwe yayita banne bajiba mudduukirire baayanguwa mangu ne batuuka mu kukyalondi bulungi we baali basimbye mukaddaako ne bakwata Sande ne bamukubaakuba oluvannyuma ne bamutemako n'engalo ze ne bamulekaawo ng'atawa poliisi yamutaasa. Oluvannyuma Sande yatwalibwa mu ddwaliro e Ruwero okujjanjabwa poliisi oluvannyuma n'ekwata ababiri bano abaali benyigidde mu kulumya bannaabwe n'ekwataka abantu babiri abaali benyigidde mu kulumya omukulu ono n'ebaggalira. Mikwano gya Sande olwategedde ku mawulire gano gyavudde buvi ku faamu ey'ebikajjo n'egigenda gizinda ebyalo 2 eby'omu disitulikiti y'e Ruwero nebasaawasaawa ebirime byabwe okwonoona n'amaduuka n'ebirala bingi mu ngeri y'okwesasuza. Semogerera ategeezezza nti poliisi ekutte abantu 50 nga bonna bakozi mu faamu y'ebikajjo eyo bagiyambeko mu kunoonyereza ku baayonoonye ebintu by'abatuuze. Kose Bule ssentebe w'ekyalo Yandwe ategeezezza nti amaka 13 mu kyalo kye gayonooneddwa abantu bano abadde abakozi b'effujjo abasuukidde era nga waliwo n'abatuuze 3 abakubiddwa n'emigga egisigadde ne gikwata ttaka ne babuuka n'ebisago eby'amaanyi. Salimu Zimula wa kansala akiikirira omuluka gw'e Kakabala ategeezezza nti n'abudduka mobile money mu kitundu ekyo abakozi b'effujjo babuzinze ne babumenya ne babba n'ensimbi ne busigala nga bwonooneddwa. Zimula ategeezezza nti waliwo n'ennyumba ez'abatuuze mu kitundu ekyo ezaayonooneddwa amadirisa n'enzigi zonna endabirwamu baziiye.
kasala achika ku district inga achikirida igombula ye butuntu mula Isaac Wampamba ategeze zanti polisi ya kute abasajja bano n'abakazi abenyigidde mu fujjo eryo onakule gulo ne batwala ku polisi bajiyambe ko mukunonyereza naye nga weba kwatidde yabasanze nabo bali mu nkiiko nga babagabi wandiko ebigendo okusuulibwa ku kyalo okutegeeza batuuze kyabakozeseze fujjo. Wampamba ategeeze zanti ekibinja ky'abakozi b'effujjo bano kyabadde kyemulugunya olw'effujjo eryakoleddwa ku mukozi munnaabwe bogo bagamba nti wagwanga lyabwe ate nga mukozi munnaabwe ku faamu. Abantu abagula poloti ku ttaka ali mutukula basitudde enkundi baagala disitulikiti y'ekyotera ebalaga poloti zaabwe oluvannyuma la tawuni kanso y'emutukula okugaziya ekitundu n'etwaliramu poloti z'abantu. Omusasi wa Fesozi Sekimpirwazi kaatuwa ebisingawo. Ettaka lino eryogerwako eriweza square miles esatu lyajjawo oluvannyuma lw'endagaano eyakolebwa wakati wa disitulikiti ye Rakai mu kiseera ekyo n'aba mutukula prison services nga bali balina square miles esatu nga zino zizagabanibwako. Olwo mutukula prison service wajiwako yika bitano ettaka eryasigawo niliwebwa ab'e Rakai nga bebawaako ate ab'eka kuuto olongane mutukula town council byagunjibwawo nayo nebajiwako yika abiri mu ttaano. Kyotera byasalibwa ku Rakai ekyapa nekizibwa ekyotera era ekyotera n'etandika okubanga yefuga ettaka eryo n'okutunda ziploti. Kyokka mu kiseera kino mutukula bw'etandisa ate okugaziya ekitundu kyayo n'etandika okusala enguudo mu ttaka lino olwo ploti z'abantu esinga obungi ne zigenda wakati mu kuteekerateekera mutukula town council gye bagamba nti erina okugaziwa n'okulabika obulungi kubanga lyeriiso ly'eggwanga mubanga ova mu ggwanga erya Tanzania. Ekyakabintu wawo n'abatanzania abajja ne beesolesa ku ttaka lino ne bawambako iika eziwera ddala 10 ne batako okulundiramu ente ssaako n'okuteekawo amaka gaabwe kyokka nga ate bo baali tebaguze mu bulambulukufu. Kati abatuuze abaagula ettaka bategeeza St. Wa District ekyo kya Patrick Kisekulo nga landiwedi waabwe okudduka bunnambira agenda ddemu abalage ploti zaabwe nga n'ezo ezaayisiddwamu enguudo bagambye nti balina okuzizzaawo. Era bino bigudde matu ga St. Wa District n'ekyotera Patrick Kisekulo n'agamba nti buli alina obutali bumativu ku ttaka lino asaani donako olw'enkya akere mu ofiisi ye anyonyole era anyonyole n'ani gwe yagulako ettaka wakati w'akakuuto mutukula kyotera awamu ne Rakai ng'abaali bali mu katale ak'okutunda ettaka mu kiseera ekyo. Buli muntu eyagula ettaka ng'akomplaininga nti endagaano ye we yagula baawaddewo omuntu omulala akere ku manda gye ku disitulikiti. Ku lwa CBS FM leediyo y'obujajja nze Suse Kimpirwazi mutukula kyotera. Mbaka wa mkono North mu parliament Abdallah Kiwanuka Kayongo ayagala government yako ne kumyo kusagira mbulambu abanansi eteke sira ku byobulamu okusimba marwaliro n'okuteeka mu bikozesebwa kisobozesa abantu okweyagalira mu ggwanga lyabwe. Mbaka Kiwanuka Abdallah yasinzidde mu gombolola y'ekyampisi mu ssaza Kyaggwe mu kutongoza okutunda emijoozi gy'emisinde gy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ne yeeyanze empologoma olw'okwewaayo okuteeka essira ku byobulamu n'asaba gavumenti okulabira ku maaso mungi etuukiriza obuvunaanyizibwa bwayo. Twala omukisa guno okwebaza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda olw'okututeekerateekeranga buli mwaka enteekateeka eno ey'okudduka emisinde n'ekiruubirirwa eky'okulwanyisa obulwadde obw'enjawulo. Mwaka guno kulwanyisa kirwadde kya mukenenya tubakunga mwenna gye muli bassebo ne banyabo okugezaako okwenyigira mu misinde gino. Sina kyekyo kyokka okubeera nga tufunamu eky'okuyiga buli omu waali okumanya nti obulwadde buno gye buli. Abdallah Kiwanuka era asabye gavumenti okuwuliriza abasawo okusinga okubatiisatiisa kubanga bwene ekikoleranga mu mbeera efaanana bw'etyo obulamu bw'abannansi buli mu kati abaga. Buvunaanyizibwa bwa gavumenti okuprovidinga abasawo ebyo baagala. Abasawo beetaaga okubongeza omusaala ebbanga libadde eddene babasuubiza emisaala baprofesa babasuubiza obukadde 99 n'abadiira obukadde 6 ng'asemba yafuna obukadde 8.5. Abasawo beetaaga emmotoka bakolera mu mbeera enzibu nga baagambye okwogeza scientist omusaala abasawo bwe batubudaabuda ebbanga lyonna. Nkowoola gavumenti okulaba nga efa ku bizibu by'abasawo basobole okutujjanjaba.
abakulembeze mugombola yimende mu district ya Kisoba kukulumide nyo government ya kuno lobu sento butono bweba uwa obutabasobozesa kukola bulungi ku byetaago by'abantu omuli enguudo amasomero amazzi ebyobulamu n'ebirala. Kino kidide gombola eno okuyisa embalirira y'ensimbi etesanyudde eyo etebasanyudde nga ya mwaka gwa by'ensimbi ogujja 2023 eyokwemmenta obukadde obusukka mu 6 ne bategeeza nti butono nnyo kubanga teziyinza kubasobozesa kuyamba bantu olw'obwetaavu obungi. Naye nga budget yaffe okusinga tukitadde nnyo ku makubo, naye obuzibu tuyina nti sente government zeereeta okuteeka ku makubo amazima tezitumala kuba luto eno zasse nnyo ne zibeera nga tuyina ekisoomoozo ku makubo. Mende gali bubi nnyo. Ekyokubiri amasomero gaffe mu Mende aga government gali bubi nnyo. Ekyokusatu tuyina ekizibu ky'amazzi era nakyo mu Mende tekiri bulungi. Tugenda kubanga tuyambako amasomero asatu mu deske. Tumentu gisaba eyongere ku mazzi naddala amazzi aga boreholes. Naddala buli awali ndala amasomero nga waliwo boreholes kugamba abantu basobola okufuna amazzi. Sentebe wegombole eno Peter Ntume ategeezezza nti siraba kuliteeka nnyo ku nguudo okumaliriza ekitebe ky'eggombolo ave mu bupangisa n'okugulira agamu ku masomero entebe ez'ebibiina. Ibajeti yaffe ya financial year 2022-23 twabadde kimu. Twasooka ne tugenda mu committees ne tumanya nti wano kino kibulamu kino tekikibulamu mbeebaza nnyo bahona lebo kansala be Mende. Speaker wegombola ya hayaga ya kupiliza bakansala mugombola eno bakomye entalo z'ebyobufuzi bakolira ababalonda. Abakulembeze b'eggombolola y'emitete mu disitulikiti y'Essembabule bagabidde abatuuse enkoko eziwerera ddala 13 okutumbula ebyenfuna byabwe mu maka. Jime Sekabito. Obukoko buno obuwera ddala 13 bubaweereddwa kampuni eya Yugakiike era ssentebe w'eggombolola eno Bekabya ayise nnyo nga bw'abadde azikwasa abatuuze ku mbuga y'eggombolola y'emitete agambye nti baziwadde abo abeetegese obulungi naddala abalina ebiyumba abafuuke ekyokulabirako mu kusomesa ate abalala. Bekabya agambye nti baagala okulaba nga mitete efuuka ekyokulabirako mu kulunda nga baliikiriza enkoko ebitundu ebiriraanyeewo n'ayongerako nti kampuni eno ebasuubizza nti zino bwe banaazirabirira obulungi yaakubongera eziwerako. Kigenderwa kyaffe ng'eggombolola kwe kusitula ebyenfuna by'abannamitete naddala bamufuna mpola abatandikirwako. Kampuni ya Yugakiike eno yatuwadde yatussa omukono ku lw'obumu bwe tulina nayo n'enkolagana yaffe ng'abantu. Tubakubiriza okuzirabirira obulungi tutuuse ku mutendera gw'okubeera nga tusobola okuliikiriza ebibuga ebituliraanye nga Bukoma Nsimbi, Lwengo, Kinoni n'ebitundu ebiriraanyeewo. Nze Jimesi Kabito kula CBS wano emitete. Banaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda. Nze Joshua Musasi z'Ensubuga tunaddiŋŋana edda.